Wona osinzira byonna byokola nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero nyina Kayondo Medi muna Masaka muna byabufuzi tubona kwogera naye ebigambo agenda kubuuza. Kayondo buuza abantu abatuuliza bonna ku mukutu guno ogw'omwezi musajja wa Kabaka ambalamusiza ate mwebali kweberera muba kubeerayo mu kiseera kino kitulimu ebyobufuzi byaggwa wadde tubira mu ngeri endala mwezi muganda wange jako mu kibuga ne munoonyaako naye nanoonyaako nitusobola okwongerayo ettaffaali ku nyaffe Uganda kubanga ffe abantu abamanyi ensi yava wali twagirindiranga abantu balindanga mawulire ku TV balindanga biki naye kati baba tebannabagira bwe bati kati naffe tulinga mawulire kituufu kakati abeera awagira ati ng'obuti kamala okulaba ekifo e Masaka ono alyoka ye mutuufu kyogerako so Masaka gyali talina mutawaana. Masaka talina mutawaana twali wano ng'ogamba Nammere ajjeko e Masaka yazze Masaka mwamukubye ambushi mwamukubye muzinga kati sooka otubuulire ekituufu. Nammere aganya okkula Nammere bwe bakuwa ekifo kakati Nammere alowooza bamuweeredde mu kapasite eri gy'abadde alimu ey'okujereegerera eyo bweti kati yakyagirowooza mbu akyagikola ki akyagirimu ate alina okumanya buli lw'okwambaza ekitiibwa ekirala oyinamu by'oweeresa nga bw'olaba Balamu bwe yakola. Kyenjagala okusookako yazze ne mu ddwaliro ly'e Masaka yatuuse kiki ate ekimukubya bwe kityo nga mwabe Masaka mwenyini mumukuba akajanja anti kati Masaka gyali tebamwagala abe Masaka Nammere tebamwagala ate nga ye bawangula akijje ku nze Nammere anti akalute yakawangula ate yakawangula gwe abeera ali mawulidde bagambo yakawangula abakoze gundi bonna bona kyewono we naali mbulegeya abo abavubuka timu yona gyolabe e Masaka wawuliddeko eyogera mu Nammere akalu yakawangula ogeza busungu ate tubuulire ekituufu Nammere nga Nammere minisita ekisookera ddala mwena mulagula okutemuko mugundi mu bibbo byaffe biri madamu Nammere ngenda mulagula abalaba vidiyo eno ekisookera ddala tugenda kumalako ekisanja kino Mukama nga atuwadde obulamu nga takyali minisita nkuddiremu nja kuwa seddume y'embuzi Nammere bw'ali bakyali minisita Mukama nga atuwadde obulamu emyaka nga avuze emyaka gye 5 ng'avuze kozi bagamba bakyusawo wakati wolamu 2 kitundu awo ekyambe wekijja omusalira ensawo ate alina obutakituusa ebintu bibiri Nammere aganya okkula Nammere aleese kiki omuntu ofuna bakiyita batya amampaati alaba tagambikako bw'ayogera ndoza muzeeyi bw'ayogera ne muzeeyi alooza muzeeyi tomutegeera tosobola kutegeera kubayita President Museveni Yoweri Kaguta Museveni ye enkola y'abantu ne wano mu bino eby'e Masaka Nammere yadde nansobi ki kati gwe talaba nsobi naye Nammere alina okwepanka Nammere kisookera ddala tawa abantu kitiibwa Nammere ayagala nnyo okuba nga bw'oyinza okugabulwamu ayagala bamulabe kale nga bw'olaba yazze e Masaka si be baali batamulonze kaakati n'ayagala abalage nga bw'olaba omuwala bw'akuyitako ng'alina akabeera kagenda kagiraagira bw'ati akulumye kati akulagire ddala mbu wadde tuwannonda n'enfuna engeri gye nayitawo yenze alagira ky'oŋŋamba nti e Masaka tebamulonda ng'ani emulonda gwe gw'omanyi akalulu tebakamuwa ayi yogera amazima totekamu bayasi siwe ani yakamuwa gwe gw'omanyi mugundi yakamuwa Chairman wenaala mwakugambye tugenda kutuwa obutambi oyaleka naye alina bizibu njagala nkubuulire Nammere Masaka twamuwadde ennaku mbale ng'avudde n'atwetondera ffe ng'Abaganda ssebo yatuyisizaamu olugaayu ate atya tuba twamulabye ddayo omwetegereze yabyogedde naye busungu naye alina waaki kakati bweba busungu kati twetegese olunaku tutagenda kubabuulira abe Masaka tugenda kusalako eziva embalala ezigenda wawana tugenda kusalako awo tutambuze ebigere mpaka President Museveni nga mugamba mwagala ki tetwagala muntu kuswaza ssaza lyaffe ery'e Masaka baba bakuwadde owa minisita wo nga ofuna bw'obujalabaddeyo n'obukuula beera n'obwana minisita wo nga bukuule beera yeeyo oli ebifeffette byo ffe totuleeta ennaku yo togitukuba kati tegeeza yabanyiizizza mmwe nga bakiikirira sine beno lyonna erya Buganda nawano nawe oli wano wennyini Nammere sikyatuula ku mukolo kwali
Fa Masaka twasayininze. Bwe tuwala ku mukolo nga zenga nannyini mbaga tugikulekera. Womuyitiramu omugenyi omukulu. Embaga ogenda gisigalako ekka n'abaana b'essomero. Totisa naawe abantu bagenda kubeera ku mbaga. Nkuddire mwana wammanga. Olw'ensonga omwana agaanye okkula. President akuyambye anunudde ekitiibwa kya kitaawo n'agamba wadde kitaawo yakola ebirungi noze eri ewuwe omwana ono kamusike ku mukono abeere wano kati nkuwawe dakika bbiri kati bwe wasiba mu ddiba limu ne balamu bayinza okuliyuza beekuba okwekuba kwalibadde kubanga balamu alina byayagala omunyonyola naye wali n'ayagala wa mukama wamulage mbu yalina pawa yasetinga omukyala yakuba nammere kulaale oba yamusika n'okujjukiza omukyala mpozi wagambye ebyemwanyi byali bitya ng'omukyala abadde abyerabidde. Ebintu biri bibiri nammere kwegayiridde kakkana ekitiibwa kye wayambala ekyaba minisita kinene nnyo okusinga gwe ku ndowoozayo gwe tokyekiikirira wabula ffe tulowooza wakati wa gavumenti ekitiibwa ekyo kiri eno mu bantu gwe ng'omuntu kye baakuwa naye bw'okireeta eno kisigala mu ffe. Naye kati ekitiibwa kyennyini atuuka okuba ndowooza ng'alowooza ayagala kutambulira ku mitwe gyaffe egamba nemmere ayinza okubatambulirako obutambulizi wali nze nammere obusungu bwankwata olunaku lumu bwe yayingira mu kalulu k'ekalangala n'akalugula nakolagula mbu yafunye ebintu bye byamubuulidde simanyi ng'alagula omukyala bwe yalagula oweenaaleemu yagamba ze sola kayingiramu banga avuma bali abannakimuli eyafiirwa bafiirwa omuntu era nkubuli olwo ekyamuleetera ekyo lwakuba mwalimu kasolo. Nammere erinnya tujja kulyogerako naye mmanyi kijja kutuuka ekiseera nga tetukyalyogerako olw'ensonga ogenda kuggwako ekintu bwe kibeera nnyo nekitinka nnyo era kituuka nekiggwako. Kasolo tosobola kumwepankako. Kasolo ye musajja akubala nga tayogedde nga takukutteeko. Nkuddiremu kasolo akubala tayogedde takukutteeko nowekola byonna noweeraga era olaba ayina ke yamukola nga minisita we yali agendedde ebweru bali ne balamu akuba esamaze sijja kumwagala ayagala amulabise ebyo byonna abiseetinga amukube kasola gwere wansi oyina okumala ekintu oyina okumala kati mwabe Masaka kyenjagala nze kyenjagala okutegeera abe Masaka tebalonda nammere Masaka site aleka gwa mulonda kati mubaka kati omukyala kalo baye mubaka omukyala nefe nammere oba bamulonda oba tebamulonda adde ku mpisa ze kati mwabe Masaka mugamba mugenda kwekalakasa walutegedde olwekalakasa lukambwe nnyo olwekalakasa laffe lugenda kuba lwa sitayiro ate nga namwe temulutegedde ayingira era abanaamubeerako abasiraamu mujja kusigala muzikiti abasiraamu abanaabeera ku madamu najja nayingiramu eddiini olumalafu anti eddiini etulagira swala olugira netumaliriza buli muntu afulumafulu mu muzikiti nga nagenda kubanga aba bamusuusuuta balinga basatu bamulya mu ngalo ne bajja n'amajubba ne bagiraagira wano ne balyali obuntu nti obuceppere bona njagala nkubuulire ekintu kyakalulu kikyalumiriza nammere ate tekigenda kuggwerayo nammere nga agamba gwe bali babbye n'alwana ng'omuntu n'anyiga amapensa ge n'ayingira ekizimbe emyaka 5 tegirwawo naye ate n'emyaka 5 gikyali wala ne kooti ekubye koodi kuba kooti ensonga ezibatabula za mmwanyi bw'abanga nammere yawandiika n'awandikira president n'asaba endokwa z'emmwanyi n'agenda ne Bulegeya oyo gwe nalabye ayogera ennyo chairman w'enamba Mutabulegeya agamba yamutwalira Kameme batuuka ku State House ne bamubuuza ate ono n'agamba amugugu gwange ne bayingira bwe bayingira n'atuuka n'aga nti chairman w'enamba n'agamba president nsobola okusapulaya nsobola ba supplier amazima byonna kati babanga babasasudde ssente z'emmwanyi lwaki basigala bakuba nammere kitegeeza byonna byogere oba yawangula otya n'ofuna chance n'osamba akajji komawo kakkane leka kwerowooleza mu ndowooza eya TikTok n'eyokwevuma ne full figure era gwaddo yagala akole ki nga mukama we yennyini yamusetingidde kulaale balamu ani naye ayagala nnyo okulabika mu butaala ayagala nnyo kamera we zibeera bwe ziti zimulabe kakkana oli mukama wo balamu asobola okukamukola namufiisa n'abeeramu namufiisa nga ye mukama namufiisa n'akola emirimu nga amufiisiza ng'ali awo nga nekyatambula naye aba tamaze okugwa ate ekira President Museveni ky'olina okumanya
gwe nammere oli anammere muntu ogwo omu naye kanja mu ngatto ulira ali muntu omu naye abantu bayetolodde kate bangi kwa Masaka bwe kuvaako babulegeya timu bulegeya togiyita mmere ababande boogera eggulu eyo Masaka nga yakuvuddemu Masaka oyo mota kwanza timu ngimanyi mwabaddemu mwe timu mwabaddemu kweyo kwabaddeko oyo bulegeya kwabaddeko yali mukyala ono yali yesimbyewo ono muganda wange ow'ekivulu yali yesimbyewo ani ne yadduka kana akazi ak'ebizigo akazi ki olwa kana akazi akali ak'ebizigo omusajja yagoba Lwasa kwabaddeko mukyala Lwasa abaddeko n'abeeramu azoganya kwabaddeko omukyala mu kansala atwala omuluka gwa Kimanya Kabonera kwabaddeko timu eri nno gumite timu eryawo eri mu kibuga kwabaddeko abavubuka bemmanyi abakuumye naali nga bagikutte mu ngaleezi ndowooza balina nsonga mbeera za kati etiimu bw'ogiteeka wali ya efuga Masaka kati ositule mwabaddemu abo baanagiwadde omuli wa tiimu Kasolo tiimu Kasolo eyo gimanyi eyo Kasolo IT oyo waliwo tiimu Kasolo awo ey'abaana kati ekyo kibayi bwe kikuvaako Masaka baakuvudde mu ngalo era kati nammere kyalina okukola kwe kukolwa emikwano n'abannuupu ate abannuupu bamuteza akalipo bagamba gezo gyeeno ate nabo bagezi nabo basindika omuliro eri mbenaalemu togamba ali wakati masanganzira bwennyini kamera zino ziba kyagenda okukola kyemumanyi nga yo obukolomooni bwe agenda kuleeta midiya abo n'abatwale bavume gundi oyo ani bavume bulegeya strategy nayo strategy weeri legeya wabba kwanga agenda kuleeta midiya abo n'abaleete abateeka ku midiya abo n'abateeka kuli naye ansi enkulu kwettowaza nokkakkana nodde n'ogamba nti baagala ki naye dde nokkakkana nogasi ngenda kwogere kali yatuvumye nange yanvumiddemu yagambye abatalwanko basiru baganda b'e Masaka nze ni muganda w'e Masaka kati okyaziza musiru wano ndowooza ye yalina be yavumye abatinitini tunayawula tutya nga teyataddemu linnya lyayawudde ani mwab'e Masaka olunaku ne bamala bakeera ne bajja nammere kuwa minisita ente zisobola okugwa mu Masaka ozimanyi obungi ente zitandikira mu Lwera naawe kyogamba tebamwagala webata ente zisobola okugwa nange embuzi yange ngiteekawo nogisala olw'ensonga banno tosobola kutujolonga wano nze ni mwana wa wano nkulidde wano ndi mwana muganda bw'oba onvumye oba ovumye maama oba ovumye taata oba ovumye senga oba ovumye era bagamba tewali kyatta kabaka binga akamwa kano olina okukafuga era akamwa kano kyova olaba omuntu agenda okukola speak bwati ng'agenda kwogera mulimu abasooka okuyita President Museveni mulabo waliwo abagamba okugenda okwogera ebigambo bino era mulimu ababeera ku mizindaalo gye mulimu ekigambo kisobola okujja nga kiraba kirina okulaba endowooza onyona obutaliwulira nga ino baalisazeeko nadda kyolaba beeraawo ekigambo kyokka kisenye oyogera kino oyogera bw'oba ogasseemu gattamu ebibyo naye ng'era bisigala bwe bityo ekigambo kyayogedde kinene nkulayirira nammere ajja kwetonda singa bakeera ku makya ne bamuggyako obwa minisita ogambye ente basobola okuzisala nga mpitirivu tuva mu Lwera ababeeri ne basala kyotera Kasolo tiimu eyo naye esala otegedde ne tuva eno nava beekalanga tusala abava ekalangala kubanga yaddira omubaka w'ekalangala n'ayagala omuyisaamu eggaali kale omubaka w'ekalangala naye ani yawangula akalulu bonna bawangula kuba bonna ababaka ba palamenti kati ono bwagenda okuwera ssaawa 2 nga tutegedde munabayigaayidde akoze eki akawangudde oli kaatwala ewiiki simanyi wa 8 wa 6 wa 3 nga tetumanyi ani ate gwe nodda ku munno eyayita bwati mu kalulu ke n'akajjamu n'akateeka wali pulezidenti agenza anoonyezaawo akalulu atwala mu Buganda agenza anoonyeza akalulu abakulira ekibiina bagenze gwe ate gwe n'oteekayo ebigambo nga naye akwagala akwatanga abantu nkolaba nze nammere nankwata emmotoka mbeera gye nsiba ani kati mmwe nze sisobola mukwatako naye olugira bwati nantiisatiisa bwati nateeka byokuti nze yali mukwano gwe ng'omuntu yali mukwano gwe naye kye tumusaba addeyo ku boodi yeetereeze akakkane ategeere ebbala mu mukama wange ategeere bwe bakwata abantu eno media gyalaba ajja kutomera tannaba twali tulabyeko abanene emirembe engalo nawulidde Bulegeya agamba nti ne baddayo mu by election takawangula aluwa nammere mbona ekyokubiri takikwata yawangula ddi nena olinga Bulegeya bali balina ebizibu byabwe naye ndiwe Masaka mwenzalire
Masaka oyo njimanyi n'ensonda n'enkuubo n'okusinga na mmere. Sure. Nze namera abadde mu convoy. Convoy ebya convoy biveeko nze mmanyi. Najja mu city nga mwe mubeeramu. Kati mmanya ffe tuli baana ba gundi awo ebwa street. Bentemerawo nzurukira wano. Maka ga gundi gali wano. Ye munnango omugagga amanyi mitwe gy'abantu emigagga neffe tumanyi ne gy'abanako. Kyalina ze simuyinaako buzibu. Muweereza obubaka maama wange na mmere. Tewali bukulembeze butava eri Katonda. Era Katonda yabukuteekako. Naye kakkana ku boodi owa abantu ebitiibwa, kakkana wansi otegeere na wangula ntya, kakkana abasawo bagenda okuteeka ebikola wansi mu ggwanga lyonna teekawo olabe. Ate yabakoze eki? Tosobola kugera ng'oyingira. Kyogamba asose kuyingira mu ddwaliro ly'e Masaka? Ne baba yayingidde balamu temumanyi we Masaka. Gwe gy'otya n'oyingira abasawo baatendeke babamanyi. Omusawo awumuddemu okuva ekiraali ku bantu alongoosa asala. Nze nali njagala abagendemu naye ate sipiri gyatutte ennene. Lwaki wakirabidde Masaka wokka? Bwe baatuuka gye baatuuka ewalala wo lwaki tewacomplaininga? Gye baatuuka kuba nayo bakolanga ambush bweziti. Eyo saalabayo bizibu by'amanyi biri eyo. Naye waliwo omusawo wange omu yagambye nali bambambise nga nina mu theatre. Omuntu okwama omukulu yina azze nga ali mu theatre n'okankana boti kakkana wandi jangu kakkane ogambe wano waliwo ebizibu bino kola research oba teekayo mbegawo. Njijja wano naye kino banga tekiriwo na kino na kino. Nene bwogwa kati gwatasomera wabusawo olw'okuba kati wasomera busawo bwe nkulimba bwe maze ennaku 3 aga twamukubeddaga lingi nga liyinza okumala ennaku 3 nga tonumwongedde eddala gwatasomera busawo kiwakana otya. Omuntu yenna ng'anaakola takolera ku butaala ku kamera. Musajja osanga bamuwanisa eggumba otaddewo kamera. Omusajja temukolera mu kamera. Atuuka bwoti ito olukiiko lwa mpola omuntu omukakaza gwejangwajano omukazi asoma ebitabo bino nedda abantu baweeko ekitiibwa si gwasoose okubeera minisita si gwogenda okusembayo ate ogenda kumalako kisanja kino ng'oli minisita. Operation z'abasajja nzisusu we zaalikomye zizemu kunyigiriza omuntu gwempagira mu ebyo ali ogu bamuyita Baramu Barigahari. Kitegeeza ono omuminako embiibi si mbiibi byakola olaba ne bagenda nga batambula ayagala ye asooka okulabika ewa mukama nga gusooka okulabika. Naka kati kyali ekyo kikuluma kitya Kayondo? Kiriza nti Nammeere ndowooza abafuukidde akayinja mu ngato kyali temwakisuubira. Nkuddemu ebigambo byange bino wammanga. Neebaka wansi nenfuluuta nendota nendaba ansi eri egi Nammeere ave mu butaala. Nammeere bw'aba ayagala kukola akakkane. Bw'aba ayagala okukakkana akomeyo ku boodi. Bannange banna basobya mujje tutuule wansi. Bannange banna banyigira nayogedde bubi oba nnyina gwe nalinnyako nga sigenderedde mujje tutambuze Masaka. Naye nja kukulaba nja kusiba bonjogerako nja kukulaba nasiba bameka tosobola kusiba bantu n'omwana buli wasiba omuntu omu famire yo liro lyeyongera busungu. Amasaka wali twese waliwo n'akasajja kali awo mu nnyendo n'asooka akasiba abasirikale wali badde mukoze eki ngogere ku TikTok ngano byenjogera wano ngenkera ateekako abasajja babannoonya nga bakukwata mangu abo babeyayayi nga bakukuba. Waliwo omusajja munnamawulire awo akola ku radio Impact bamusiba awo. Badde simanyi nti okumusiba mu bamusibira ebyo. Osulawa mbakalo yakuba amavi ku ttaka omusajja omukulu famire Nammeere yamusiba kitegeeza. Nze nkubuulira bamusiba tombuza oba Nammeere basi Nammeere ne bamusiba. Kale fe abaali eno mu kyama bye yatugamba fe tumanyi bebyanyiga ekyo omusajja wattu yavaamu omwo naye ensi ennaku amabibi n'agateeka wansi. Ensi eno engalo zino tezenkanankana Yesu munene asinze ku ngalo zino 5 naye manene ekyagiyimpa yateyamanya ate naye erina omugaso bwe bubaka bwe muwadde olinga akolima oba nkolima oba sikola akakkane papito wa papito kakkana amito wa papito oba wa papito oba basulti oba bani kakkana. Nammeere nze nkuweereza obubaka nga muganda wange kyewafuuka Allah yakimanyi naye bw'onaalwana sipiri gy'ogenda okulwanira akabana ajja kukulwanyisa ojja kukakasa President Museveni mwali omuzibu ajja kujja bo n'abantu beena bagenda okugendayo bajjamu kuba ennyumba. President Museveni ekintu eki ewali abangi wabeera kasaba mu briefing ne bamugamba abantu batini awo. Era nkubuulirira wano nga nze omugezi manyi President Museveni obudde buno bekitabanga mwoyo wa mwoyo gwange n'okutegeera kwange
yamaze okuseeka tiimu ekkakanye ekiri e Masaka. Kuba nange ndaba omuliro bakumye mungi. Baba tennagisindika amawangalo ojja kuwulira Munnammere Bulega ne ttiimu ye pulezidenti agenda kugisinkana. Ekyo kijja kunze. Abakakkanyi. Bw'obanga abeena bakuvuddemu, abanupu bakuvuddemu. Tiimu ya Kasola ekuvuddemu. Ng'oyinza okufuga Masaka. Ne kati ye agamba nti Kasola badde amulwana kuva dda. Kati lino empira gy'amasaza. Dine empira gy'amasaza. Ate tuvumya abaana Baganda kati neetonda. Ojja kulaba ekigenda bajja kulaba omupiira bokka mu kisaawe. Nze byenkubulya mbiwulira eyo. Nabo akola strategy nabo bazikola. So bajja mukuba ennyumba ogimanyi. Yasambye ku mupiira mukuba saako wemuti. N'ogugobo n'aguwolyo bakuba ennyumba paka bw'ofuluma. Ebintu musibirira bino wammanga. Nambereka sawa zino nze nkya okujja ne mukubira n'ekikopo akole bino wammanga. Sinze nakuba minisita alle yabukuwa. Alla gwatalonze tasobola kubeera mukulembeze. Kituufu. Naye ddayo kakkana otegeere kati ndi minisita. Presidenti wadde yandabiramu ange eno naye kati nkyusiza ange eno. Bano ekitegeeza nze liida waabwe. Liida alina okusigala nga bw'olaba balamanyinako emukoppako. Yayambala ekisaati netooza tali kikyusa nendowooza oba naye yakijja ku ddogo lyawa. Ndowooza omusawo yamugamba yambalanga kisaati naye bwe yakyusa bwe yafuna ekitiibwa yakyusa n'endabika ye. Kakati n'ayambala ekitiibwa kya minisita. Kakati ekyagala ate okulemerera ani? Nammeere. Kati Nammeere olina okukyusa abantu bwe bajja ennyo nga bakumya omuliro gw'amanyi ng'okkakkana. Ng'ofuna abantu abakulu ab'ebitiibwa n'abalala ne muzeeyiwo netwala tugende abange. Bwe mba nabanyiiza mujje tutule ku boodi. Tulabe nga tutwala Masaka mu maaso. Masaka tasobola genda bwatu ng'abaana boogera ebyo. Alokati Museveni ayinza okukwata abaana n'abasiba bonna. Abaana bakugambye kuta sati yena bajambala nibe bamanyi bajambala. Atula mu hoteli baagala okusituka. Kakati gwa Masaka gyebiri. Giddayo olabe obutambi. Nze nabyogedde. Wadde Basudiyaani. Kakati oba tebayogedde amawulire gabadde gasoma byawa. Radio zonna teziri kuzebbye Masaka naffe tuli ku bye Masaka. Nenze buuza abirimu mbeeramu. Nolebe boogera bana bamunyakulako bano ati baba nanyakula okuba wajja okukwata sente zigenda kumala. Tosobola kugabira abantu sente olw'okubuzina baje tuwaja ye yazina ne bamuwa bumbi 10 teyasobola muntu kumatiza muntu just omuntu amatira mukwano. Tasobola kumatira mbula kuba omwadde sente omuntu kuddamu kweyongera omuntu amatira mukwano. Bwana Kayondo mukwano gwange na kino ne bwakuwa 10,000 ozisiima olw'omuki ne bw'okulembeza sente tosobola kumatiza abantu bona bw'owoono onaanyiiga. Kakati nze anseegi senga wange akatambi kano bw'okalaba mpite onteeke ku ttiimu ekuwa ku magezi. Tosobola kubeera mwaka mulamba sigenda kutuusaawo. Nene strategy wayingiramu bya bufuzi erimu obubadde buki bungi. Nekitegeeza naye si muzannyi wa bulijjo mu byobufuzi. Kati afuuse wa bulijjo. Amapesa gayanyiga gonna bali abirala yaganyiga byebyo nkugambye ne kooti aseke kamanye ngali aki akoze bamugamba akoze kamanye nga oba bya kamanye nga akoze no webbwa. Goinzo kirano nogira ngana bayina bakulindidde mu koona. Ngana nabo banyiga amapesa agaabwe. Agaabwe oba okyale kooti ya Masaka. Eragidde okulonda ku Masaka kuddibwemu. Okyali awo. Kisoboka. Tekisoboka loza. Tekisoboka. Kakati abaana bagambye. Batiisa abo naawe. Ate batiisa. Nkolaka COVID yemu wano nga njiina. Nkolaka COVID njite. Ngerimu biki? Njite. Ngerimu ki? Kubakalulu. Batiisa. Njite kati sawa zino. Njitano polisi yange noonya. Ngerimu ki? Saagala nakuleeta no bizu. Njite wano polisi negamba baliriddawa. Bali kyengera mugende musooka mutayiza ekizimbe mbajeke simu. Bwino bamulese. So Nammeere kati yeyembera mwali. Njagala muwabula senga wange kakkana. Kakkana. Dawansi. Tula ku boodi
Tokumawo olutalo kubanga olutalo lunasitukiramu abonna tojja kulwana Kasolo oyo Kasolo oyo minisita oyo golaba mu Buganda wano waliwo no muyimbi yani ayesimbawo eyo oba Kakuuto yani oyo muyimbi Geoffrey Ruta ya Mutenda aga nti Kasolo muzibu Kasolo nkula mazima ne bwajja mu kalukano ke Kampala ajja nakujjawo akati omugenda mpola ate Kasolo kaluka ne meti ya Kalimu nte Kalimu abaka bamuna merete yalize ngali nanona ki yamuleka Kasolo yo mumanyi ajja nakusitula bwati nakuleka lwenali Kasolo ng'omuntu ekibiina akyagala oyinza omukosa n'akugamba kale kamuleke masi alingasa naye jjukira statement Kasolo ngali mukaluka ekalangala fena twawuniikirira ne tukwata ku mimwa namere yagamba nti tasobola genda eri kunoonyeza wa NRM mu kalulu kubanga ate n'atulaga ne Katonda asekerera abanna kimuli abaafira omuntu waabwe n'atulaga naye ng'abali mukama wa president asituse alinnyonnyonyi mu bbanga kale alinnya amanya kyomenya badde yali eyinza okugwa azze ayise mu luyanja gwe ng'okyayogera bigambo gwe ngaani gwe notatya kibiina gwe oba kyekaniikirira mubaleete n'eŋŋaŋa asitusa ayise mu nnyanja kiridde ne helicopter ne kiri wansi nega ngenze munakibiina kyange kumunoonyeza kalulu n'asituka kulu yonna ey'endaali mu n'esituka n'egamba egenze kunoonyeza munakibiina akalulu gwe n'ogamba nti omanye enzannya ye mwe temwakibala era ajjukira yafunamu kafeva ku bannuupu abannuupu ne bagukuma eyo nzannya bakakozesa nnyo nga ne beeyakatadde badonga nti enzanya gyazannyamu ya simpase enzanya gyazannyamu akatambi kali bakakusanya abannuupu ne bamwegattako okulonda bwe kumala okuggwa ne bamwawukanako naye kiina we kyamuteeka naye ate newunya omuntu nga yazannya byobufuzi ebikulu okimanyi omubaka w'ekalangala teyamuddamu ye yasirika nnyo bwati n'asirika nagasijja kunyega era tolina wola bakatami mboba byayogedde okitegedde ye yanoonya nnyo simpasi kakati mwanyina zakole kyakakkane naye bw'aba takkakkanye abaana nze gwe simu zivuga buli ddakiika era noonabadagala gireeta wali eri mu kuvuga ne mugamba kisoko gireke nze badde nakugamba njagala nkubuulire Masaka ngimanyi Masaka waayita yonna tubimanyiyo naye ebintu bibiri akakkane bakulembeze bawe ekitiibwa bw'oba tolina ttiimu ekuwa advice eri macuwa ita musajja wa Kabaka Kayino Mery Munnabyafuzi omutendeke ajja kuyamba nze nnyo muyamba twanze ne byafuzi kati nze nkyayinza okukolera bwereere ogamba figa eno gituusa wano nkulidde kuzanna mmere alowooza kati ate waliwo ayinza okundaba nga ntudde wano obusajja omaya era obusajja obwo bwa 3,4 bukola ki nkubeera yeeyo towulenga budda mu bulegeya bulegeya bulega temujja musobola mulege naye maafiya abataddemu nabo sente owa media azanyisa ne wa media minne era afuna ojja kulaba era kati ba media Masaka ne baba Kampala no balina akatale onaasobola okuvuma bulegeya nga gwe mulimu gwagala okukola naye nze mbasaba ebintu ebyo bonna tutule ku boodi era President Museveni agenda kubayita mugambe akomye ndaba kyalina kya buntu kiri personal ku Nammeere bwe kiba kibadde kya mwanyi basasula they paid the money kati esawa yalera wakyalina anse enkulu avuma tawaana omuntu ng'akunyiizizza tova ino omugaba naye nga wakula bulungi omubiri era onoonyako ekibi era singa okuvuma okuva omuntu bibatwatuwaana bawaane naye bw'olaba ng'omuntu ng'anyiize n'agamba ekyegolo kyafumudde kinakedde ku makya ng'andya era avuma agamba kirabe nikitama naye n'amagulu gakyamako ekitundu kakati avuma tawaana oli waaba avuma noono ng'avuma manya ebiddirira tugenda kukola n'ebisingako awo tusigadde kulaba biri mu ngoyi naye bakakkane kuba bali mukoyo bayuza kibiina kyabwe nkugambye Pulezidenti Museveni watavaayo mu wiiki zino 2 oba amangu ddala mugenda kulaba enziba oli gyewaanirako ekifo ekyo kyalimu nga yataagula kitaagule naye ate kiba kikuba bintu kikuba essiga eddamuzi kikuba electoral commission kikuba ebitongole bingi anti kati gwogaanye okutegeera bumunnanga wooli twalaba ne tusirika olw'okudifeninga famire yaffe ng'ekibiina wabula gwe oddidde ffe abaakudifeninga
otufuukidde akayinja mu ki mungatto era nze ndi tiimu Bulegeya oli tiimu Bulegeya okay kubanga tiimu Bulegeya mbadde siwulira bigambo byayogera badde yakakkana naye kati bw'otandika naawe n'omulengera n'ovaayo ne ku mukolo ogumu n'ogamba bakyekafaako kekamuwaana okulonda okujja tujja mwesimba olwo yakyogedde naye yakyogedde hayi bannange tofanga ng'omukazi gw'owasizza nga n'okunaabagamba ojja kunakusaa 6 tonatuusa kulya tonatuusa kwambala nga gwe ng'omusajja nga tokyalina pawa manyi ensi ebyekulemye tugenda koma wano olwaleero tujja kutandikirawo nakolala akuume